olunaku olw'enkya tubadde tugenda mu festival, tubadde tugenda kololo. Embeera nga bwesobodde okuba ate nga yatambula coronavirus yakwata wansi ne waggulu. Mu kibuga Masaka tubadde tugenda kuba ne John Black ku Sunday, Afrigo Band ne John Black. Leero tubadde tulina okuba ne Fig for Mike ku Fokoland, byonna korona mye. Kati embeera nga bwesobodde okuba ate nga etambula. Munnaffe Edirisa Kenzo nga bw'omanyi akadde kano ali mu Ivory Coast, yali agenze mu Abidjan nga alina ekivulu kyasobodde okuba ate nga atambuza, era ng'olunaku olw'egisobodde okuba ate nga avayo n'ategeeza bannayuganda. Eddie Kenzo lwaki yasobola okuba ate nga atravelinga okuva mu Uganda paka n'agenda mu Ivory Coast. Yayise ku bulugo gwa Facebook n'ategeeza bingi nnyo bye boogedde. Bantu bagamba nti sina buvunaanyizibwa. Omukulu Eddie Kenzo ategeeza yalaba embeera yali fayini mu mbeera akadde we yagendera mu Ivory Coast, olw'embeera nti ekirwadde kyali tekinnatambula nnyo, kyekyasobola okuba ate nga kimuwaliriza okuba ate nga agenda besides the Ivory Coast. Ate ng'ayongerako n'ategeeza obudde obalina contract gye bali bakoze ne promoter oyo, nga bw'omanyi nti international promoters bw'oba osazizaamu yali ayina okuba ate nga asasula damages sente nnyingi, ate ng'okufuna international gig ng'eyo oba international deal kiba kizibu nnyo. Yali agulidde bapromota abawagizi bannayuganda nga 10 ng'ataddemu sente nnyingi nnyo, nga tayinza muleetinga down oba nga tayinza kusasula sente ezo nga tagenze. Olw'okuba Eddie Kenzo ayagala Uganda, yasobola okuba ate ng'alekawo n'agenda mu Ivory Coast okuba ng'anoonya kasente, era n'ategeeza bannayuganda mumusabire embeera nga gyali mu Ivory Coast olw'ekirwadde ekya coronavirus. Kati olunaku omukyala gwe bayita Betty Namboze yasobodde okuba ate nga yegatta ku mulanga gwe n'asaba, ategeezezza nti Eddie Kenzo waafa coronavirus ng'ali mu Ivory Coast, gavumenti ya Uganda erina obuvunaanyizibwa ku mbeera eyo, ng'ategeeza international Eddie Kenzo gwe tuyinanga ekyobugagga kya Uganda yaleeta BET, era ng'asabye mu mangu ddala omukyala gwe bayita Betty Namboze asabye bakole engeri yonna gye bayinza okuba ate nga bajja Eddie Kenzo mu Ivory Coast olw'embeera nga basobodde okuba ate nga etambula. Akadde kano Eddie Kenzo asobodde okuba ate nga apostinga musawa nga kandabe musawa ng'emu asobodde okuba ate nga apostinga Ugandan history, n'ateekawo nti omunayuganda first Ugandan artist to win BET. Eddie Kenzo alaze wano nga ng'agamba omunayuganda yasooka okuwayo BET ye bagiteeke mu museum, abaana abato balabireko ku mbeera eyo, ng'ayagala kuba ate nga akkaatirize eky'omukulu omukyala Namboze kyasobodde okuba ate ng'ayogera mu mbeera eyo. Goyinza kuba ate ng'oteesa otya ku munayuganda munnaffe ali mu Ivory Coast. Eddie Kenzo eyali agenza okuba ate ng'anoonya akasente olw'embeera yamanya nti ebintu bijja kuba ate nga bikyuka, wadde nga kimanya nti ekirwadde kyali kisaasaana ne mu Ivory Coast kyali tekinnafuuka serious mu mbeera eyo, ate nga ne promoter yali amutidde olwa damages yalina okuba ate nga asasula. Negattako sebo amanike esebo ono Emma nga neberera kagezi wano Eddie Kenzo ye mutuufu ye yeetaaga mutuufu gavumenti eyo ekole ekisoboka oyo omulenzi tumwetaaga nnyo oba okitegera banike esebo kuba kakati dani abaana bamulabiddeko bamuyigiddeko bamukuliddeko okitegeera mu mbeera eyo gavumenti ya Uganda eremu amagezi ekole ekisoboka ezoba ole kuba ate ng'owuliriza yembeera yalo esebo webale kuweereza kale sebo ono kiyimba wano eggayazi naye gavumenti weza esobola okumuweereza ennyonyi etuyambe emunoneyo. Ate gavumenti weba tesobola waaba eri nga asina we basobola okwekukuma agira yeekukumya embeera weetereera, era ayinawe weyeekukumya era mu mbeera eyo nga bwetambula. Negattako mbuulira esebo webale kuweereza kale sebo saibwatolodigaza mugana esebo naye nze mbadde ngamba abanga asobola okugira ng'akyaliyo kubanga naffe nte tuli bulungi agire ng'akyaliyo. Kale sebo alo Uganda esebo Pastos Kasesiyo esebo pakalize ndowooza ebyatale nembeera mutuufu eri buli wamu naye kyemugamba nti aleme kugwamu ssuubi agumire waali buli kimu kijja kumala kitereere. Aya basa olabusa okuba ate ng'owuliriza buli kuba ate ng'otumbudde abali ku Facebook live mbalengera Derek Bogera ogamba otya Eddie Kenzo ali live Eddie Kenzo ndowooza ensonga oziwulidde ali mu Ivory Coast abeena abesenyanga batumiddeko Eddie Kenzo ali wano ku Facebook live
kawulire bateesa ha sebo sebo ono katonga erigani jagandagwe teesa Kenzo akuwulira Kenzo bambi bakole teekateeka nsaba mujjeyo omwana waffe aya basi sebo Your call has been put on hold. kale sebo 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 kale sebo kazigarigandi wane mugonzi mu Lwengo omwana oyo bangwirewo bamunonerewo kati ndowooza ye mukombozi wesobola okubatenga etambula omukyala Nambooze yasabye yagambye nti Eddie Kenzo bwafiira mu Ivory Coast gavumenti erina okuvunaanyizibwa abambasada bangi nnyo bagenda ebweru gavumenti nebafaako ne Eddie Kenzo yaleeta BET y'omu ku bannayuganda abafirika abasookera ddala eyo BET era nga bwasabye omubaka wa paaliyamenti omukyala Nambooze wona osobola okubatenga otumbule bwekubatenga owuliriza agamba atya Gilbert olwekubatenga owuliriza mukulu Kurani Mantegeeza ayinawo akayimba Shafik Kemazo Gamet Koli agamba atya kokola stampuliriza essanyu kubanga Mukama Katonda alabika yanukudde essaala zange oluyimba Muzaffar Shabani ugamba otya agamba atya Sendawula Lubasta Big Boss Stenda Irukindo ugamba otya Lubasta Mugema Wilson webule kubatenga owuliriza katugende kwano Black Small Time tugenda kubatenga tudda mu mbeera nga wesobodde okuba atenga etambula y'embeera Eddie Kenzo naye asabye abategeezeza naye ekyamutwala mu Ivory Coast sigamba nti gali malala oba kunoonya ssente promota yali amutadde ku kikaliriro ng'atalina okusasula charge damages nga yali tazze obudde obwo nga bumanyi Kenzo West Africa eyo watabonyo mu mbeera wesobodde okubatenga etambula wala osobola okubatenga owuliriza njagala ngukuwenga tokaaba abanika babuuza kiki ekiriwo walina okulaba kava zange kimanyi oli wakabi ndiwo abanika wakabi ndiwo eno teryagamba ndiwo omuziki nze gukube nze wamenyamenya dda mwana we maama abanika nze wamenya dda bwenjagala teribigana nze